kigudde waani twatugula lumu tuyingire tulabe maite eri kuki tusula mukungu bati tunaba mulambo kati masindika benti oluggi madamu nalusindisa akabina mukyala w'omwami Kizimula Edward Nkoyoyo eyali avuganya ku bwa kansala Namungona yafa mu kire kya Keesa olunaku olw'omukaaga oluwedde wabula ng'ono n'okutuusa kati tannaziikibwa oluvannyuma lw'omulambo okutwalibwa mu kyalo okuziikibwa ate ne bagaana okuziika ne baguzza maka ge Namungona nga bagamba nti eriyo entobazi. Kizimula twagala makage azikibwawo abatuuse bamulabeko emaali gye yakola yiye tetulina kye twagala ebyo mukyala we byagenda agamba nti abwagala eri bamuziike mu ntobazi luli yalemu okuziika mu ntobazi nga amazzi mangi kitoogo wali amazzi maiti ne bamutwala gye bagenda omuziika ate nayo bamukomezaawo ekitegeeza nti ayagala makage. Abatuuze boogeredde Namwandu Amafukule nga bagamba nti yabalemesa okuziika mutuuze munnaabwe akyali ku nsi lwaki bamuzunza bwe batyo omukazi yakuba ekifaananyi ky'omusajja mu kifuba emirundi 3 n'agamba banziika ne bba wange kitegeeza yamwenyigira akyakola kimulumiriza kwena muziika wano lwaki bandekaze ne mulaba lwaki yajjako ettaala kati yamwenyigira kimulumiriza omuzimu guli wano gululuma. Bano era batankanya enfa y'omugenzi nga bamu bategeezezza nga bwe bateeka kasa bulwadde bwa mutta. Baffe batuuze tetuli bamativu alipoota tetunaba gifuna yesse Kizimula we mukazi agamba ye amanyi nti yasiŋŋaana afudde okiwulira ng'avako okukola ate yasooka okugamba yali ava kuziika nti yasiŋŋaana afudde ate lipooti baziika mutuuze munaffe tetumanyi kyamuse ate yuuyo bamuzunza eri omukazi kiki kyatugamba gano maka ga bbaawe. Bano okubadde abooluganda oluvannyuma abeevumbye akafuba omutakkiriziddwa bannamawulire kyokka oluvannyuma ne bategeeza nga bwe basazeewo omugenzi aziikibwe ekiyindi olunaku olw'enkya. Bikoze eki biwedde okiwulira wakuziikibwa enkya essaawa 10 ekiyindi enkaayanaze n'omukyala ne famire bikoze eki biwedde wamanya asigadde ndi sebufu kyalisi. Abatuuze bannyonnyodde enkolagana gye babadde n'omugenzi kyokka ne basanyukira olwa famire okukkiriza munnaabwe asobola okuziikibwa. Byonna biteredde enkaayana zonna ezibaddewo okusika omuguwa byonna biteredde. Omukyala Maama Saara abadde alina okulemera ku kigambo kya bbaawe kye yamugamba bwe tebamutwalanga ku kijja era ekyo omukyala akiremeddeko paka famire bwekkiriza bamutwala ekiyindi ne basiguka.